Ensonga endala eya Makerere University, the Ivory Tower yakwata omuli emirundi ebiri olunaku lwalirwa mukaaga last week. Olunaku olwaleero poliisi evudde n'otutegeeza nti ekyavaako omuliro gwatandikira mu PR Department oba ofiisi eya Public Relations ekwasaga ensonga y'okwogerera oba ekifaananyi okusinga ddala naye okufulumya eddoboozi lya University kankiteeke bw'etyo. Nti omuliro ogwava president we yali addressing olunaku lwa Sunday yatugamba ye okusubira ku kye it was negligence oba obulagajjavu. Olwaleero Fred Enanga badde ayogera n'otegeeza nti waliwo abantu abaali bakyanoonya naye ng'omuliro gwava mu PR Department. Kirungi nno omuntu aweereza eggwanga lya Uganda through Makerere University emyaka egiwerera ddala sola kuva wano nga tampadde her insights ku nsonga y'omuliro guno. Dr. Stella, nja kubuuza ekibuzo mangu nnyo era manyi ogenda kubeera ng'okiwideninga. Omuliro gwa Makerere University. Gwabadde ki? Si gwabadde. What are your thoughts? Neeyanziza nnyo. Ekyemakerere ebyemakerere bizibu nnyo. Njagala nsooke nzijukize bannayuganda nti nakunamira Makerere University nga bantulugunyizza eddembe lyange ng'omukozi mu Uganda. Baali fotodde. Abandi badde bannyamba. Mwimwali DVC mu kaseera ako Barabas Nawangwe. Nti ebizibu bya Makerere University bitandise leero. Makerere ne ngamba abantu nga sinnaba kwekalakaasa nga neeyambula. Nti okweyambula kwange kuno njagala abantu bwe balaba obwereere bwa Nyanzi balabe obwereere n'obuvundu obuli e Makerere. Okay? Nti ensonga ze Makerere ensonga za leadership, ensonga za governance, bukulembeze bya bufuzi. Makerere kaalinga kasozi k'abantu bayigirivu nga tulina eddembe lyaffe ng'abantu abasomye nnyo oba abasomi n'abasomesa abantu abanoonyereza research academics teaching right ne ba students baffe. Nti tuli autonomous. Gavumenti tetukutte bwongo, tusobola okwerowooleza, tusobola okulaba ekisobo ng'abannamakerere ne tukyogerako. Nti gavumenti awo erimba. Nebitandika mu biseera bya Idi Amin ng'akwata abaprofesa ne bakakensa n'abatuga n'ababuzaawo n'abataka mu safe house abasinga babaziika tetumanyi nawo gye babaziika. Bangi ne badduka ne bava ku kasozi k'e Makerere ne bagenda ebweru. Ekibeera ki Makerere yasigazaamu abasajja abatawera bulungi. Tulaba mpale naye temuli. Obutulatula bukatunkuma. Nti e Makerere ne mugwamu abantu abensa baprofesa abalemera ku mazima. Kakati tuzze Idi Amin abamazeewo omuligi omupya guzzeewo obotazze agenze. Yoweri Museveni tulowooza nti nakomezaawo eddembe ly'abantu abakenkufu Makerere. Naye ne kibeera nti Makerere ate yagiwamba okuwamba ne Idi Amin kwatawamba bantu balowooza ky'ekizibu ekiri Makerere. Bw'omboza nti omuliro ogulaba kooki, ogulowooza kooki. Profesa Nawangwe yagenda n'atema emmere. E Buganda kive nga bwe kiri ekive Nnaalongo okweyambula n'akunaba ng'akaabira baana be Katonde wasabalye. Kive okutema emmere e Buganda. Ng'ayagala kulemesa bano bonna bonna bapolojo, bakiriina, abooza engoye, abafumbi, okuba n'akantu ke beekolerawo. Yatema emmere y'abantu n'atema ebitooke n'atema muwogo n'aggyawo bukiyosiki. Bukiyosiki ne babbaaninga. Okay? Nekibeera nti Makerere ne wasigala nga kifo ky'abagagga. Abaavu abaali batetenkanya kasozi e Makerere n'abaggyawo. Bw'ombuuza nti omuliro ogulowoozaako ki? Nze ndowooza simbo kabonero kalaga kusiriira kuggwaawo kuli Uganda. Makerere tuleme kulaba bizimbe, tuleme kulaba Nawangwe, tuleme kulaba muliro, tuleme kulaba kitata kye baaleeta ekimyufu omukyala n'asamba kitata nti ha n'okugulu tata neegaana okwegula n'addamu n'agisamba bwe ku tata n'eryoka yeggula ebimotoka ebikadde ebyo kwegamba n'olaba nti systemic failure oba okulemererwa okw'enkola eyawamu kutudde kasozi k'abayivu nga kuva mu kusiriira kw'ekizimbe n'ebifayiro ebyasiriira n'abasirikale abataaliwo ne kugenda mu fire brigade eyakubibwa n'erwawo okujja amazzi ne gaggwawo mu fire brigade ne bayita ewandege yabagamba waliwo ki water hydrant ne basooka baddayo
ebulo goba ku clock tower ate ne bakomawo ate kizime ne kidamu ne chikwato omuliro chokka kulira security taliwo tubatuli awo mama Janet najja ate wajana gamba tujja kuzimba mawe kizimbe chema kerere soko ndiko doctor kati ninyu mche chire makerere systemic failure. Very good. Of leadership. Ekisinzo kunjagaza nti the literature kwata contest no kiteeka mu kintu. Kikunjagaza nyo ne statement eno simanyika ngendeda mbangoji. Statement jogere njiulire. For us who believe in God, I quote, that's on the 11th September. For us who believe in God, we know that everything works out for our good. This is a chance for Makeri, actually in quotes and bold, this is a chance for Makeri to be rebuilt, not just buildings, but the culture, the morals of the people and everything that pertains to our prestigious university. Hallelujah. God to come in to do chinichida kutoka. Honorable, but Honorable Minister, Janet Kataa Museveni, Minister Webi Enjigiriza. Yes, kanjagala kusomele ya Professor Barnabas Nawangwe, the Vice Chancellor. Nakuzomeza za aliyabi, nenga ya soko kutreating. Again, the fire at our main building, it is a very dark morning for Makerere University. Our iconic main administration building caught fire, and the destruction of our Mugamuchoga is unbelievable. But we are determined to restore the building to its historic state in the shortest time possible. The fire at our main building was a very big tragedy. However, I would like to assure all alumni, staff, students, and general public that all our records, past and current, human resource, student, academic, and financial records are all safely stored in digital form. Kazi ewo Dr. Stella. Yes, tutandikire ku ya minister w'ebyenjigiriza, then oje ku tweet says njagalo je ya makuru the instance oba ebiri mabega wa tweet says oba ko white wa kumkuto oba Twitter the communication abakuru ze bayogera. Change of a look so called Gamba and Tikatonda to Ganda Muteka Munsonga as a Judas Sitani Gabana Uganda to Andibade to Swalako. Minister of Education Yandibade Yiga Da! Every quarter of Muliro. Mary Stewart Yaganda Nedja. Mary Stewart, all Yabachala, Abaizia, Abawala, Emma Kerry. Abi Mukaga may be the Minister Katonda. Yamwisomesa ati mu mbeere eyo. Oba buli kimu kikola bulungi olw'abo abatya Mukama. All things work together for the good of those who fear the Lord. Kiki minister w'education ne ministry ye. Ne system minister, ministry ya works, ministry ya public service, ministry ya works and transport. Baayiga. Ministry ya internal affairs erina polisi. Bikirye baayiga okuva ku Mukama. Emiriro ejijaka mu Kampala kasubi nakwata omuliro ani yasookawo kasire gwanga bwavaawo ne Peter Sematimba ne Makuba amayinja mu mutwe ne Kabaka najja Muzeyi najja Museveni. What have they learned from these fires? Shauri yako nakwata omuliro owino nakwata omuliro Buddo nekwata omuliro Ministry of Public Service nekwata omuliro Uganda yonna yonna kugambe Uganda ekutta omuliro banna Uganda tutandisa okweyokya. Ntibwotunuulira history y'emiriro gino gyonna gyonna bannaye tuswaleko banna Uganda kiswaza nti Minister wa Education ate nga ye mukyala Kabiite wa Museveni Janet Kataha Museveni ajja n'atugamba nti buli kimu kikola ku lw'abo abatya Mukama era nga tumumanyi tutandisa okukoola Mukama atugirewo abafuzi abo ababi abataakyagasa kubanga tutandise okukozesa erinnya lya Mukama in vain. Yeah, ebintu mbi yogera ko there are some symbols of imagery. Can fire, of course, omuliogusa olukwela chance yoku teneza morals. Zinjagala omuliro gogubocha. Kata hagumocha. That's being rude, doctor, now in the car. Tulimu symbols, ikati. Let the fire symbolically burn them all. Kanzile kuna wangu na yaswaliko. Muchifosho gamantiba na wangu, in fact, police njagala enonyeleze kuna wangu. First suspect, we Makerere. Barnabas Nawangwe, under his leadership, Mary Stewart yidde. We see who? Kasira katini nyo. Main hall. Twagira ku symbols, that icon, that historic icon.
Batu kira chamu Uganda. Timubi afa yobi obuyigirize. Uganda, East Africa, mu Africa. Bamanyi Makerere University. Chechizimbe echo. Gumanyi abayivu mu Uganda tubaina. Okay? Chikuto omuliro. Atuwojeza nyo. Na agenda atugamba mu historical records. My records jezidi. Mchwacho okulu miliwa na agamba banna ya gumsinze. Yon ni bada resigning as what tuwa demokwala ya democracy. Nti symbolism ya systemic failure. Oba okulemererwa kwensi yonna yonna obukulembeze. Bandi badde bagamba nti nno we baba ebintu ng'ebyo akulira ettendekero. Alekulire. Awumuladde wabbali. Poliisi gwe yandibadde esooka okukwata. Kubanga jjukira ne ofiisi ze zitula main building. Bino byatubuzaabuza. Ate gwe atandikidde wa publicity, ate gwe atandikidde mu finance, ate gwe atandikidde wa VC batubuzaabuza. Kye boogerako nti twagala twanguweko mangu tuzimbe Makerere bapapaki. Tebanna bakufuna bujulizi, tebanna bakunoonyereza, tebanna bakumanya musango kyavuddewa, beba papa, buli kimu baagala kutundula, oba nvunza tugitundule, oba talo tulitundule, oba namusuna tumutundule, oba kansa, tuma kyeki, ebizimbe ebiva mu kkookolo, ebireeta kkonkola tutundule. Tebategedde muliro gwava ku ki, nsonga ki eziriwo. Bagamba tugenda kwanguwako mangu, obujulizi bonna tubuggyewo, tuzimbe ekizimbe. Tuchizewa. Njagala kwebaza Baba Stakard Foundation. Batu wa desente. Na yate njagala kubalu ngamia. Baleme kupapa nyo. Kubanga bayinza okwe kubana na abazibe misango. Ganda wangwe yomu kumbu. Alright. Kanzitie uwe mkuru Jacob. Yeah. Wuzo yenge bitila bela nyera symbolic na chi. Is Uganda on fire? Yeah. Uganda on fire. Mm-hmm. Over amani Uganda, esazungu wetu se jinsi elimu kufa ampala. Jine nga kira kumachangu wa inomu wade, ngari kuchitanda. Nenga alamu kamu katimu, nadao kuchitanda, alamu kamu katimu, nadao kuchitanda. Chilumanyo kira kumacha, okusanga fire brigade ya Uganda. Katisawa kuzikiza mudiru. Chokanga Uganda, mulimu abantu wewe motoka, ezugula obuumbi. Ngomu utomai ni mbutuke gula buumbi waji mwade kuwa mwastate. Chiruma nyo kera kumacho kwa Makerere ina ni cameras. Nyinga taswa kera kumacho kuwa ujulizi kumala bulaga. Echi waita dying Uganda. Echuwe subi lero. Nwaba uo chindo chichuku incha. Na inga ya mwada ava kuchitanda na dao na ava kuchitanda na dao. Chindono chichintu echa singi tida kubecho kulave. Kwanga chitwalamu buli muntu ye daina. Bogena mu church wafu. Omuntu jani bada dukira yebaze Katonda. Wona wafu wali corrupted. Uva mu church nodda kumbulamu bwa bulijjo wafu. Ebyenfuna bya Uganda bibi. Ugenda mu mawulire wafu. Education wafu. Buli wamu wona wafu. Kiba kitegeeza nti no twegendereza ekimu ekijja maaso. Nze kiki kindeetera okuba nti no akasoza ako. Kikamu kubintu bya ndibadde bina fabricate yako nga tevaawo nga weri esazo twabadde tuina na answers ali sina bya kwekwasa tino ensongo we muri guna gwavudde ku kino na kino na kino na kino ndi bale mutubu zavuza wali omuntu akutte master Jesu nazo naye azina ali mukweddiza wagaba wasaba wakola ki muntu omu kiba kitegeeza tu Uganda gyeraga buli muntu yesibe bbiri buli muntu oyino kweberamu amazimu gamanya oni mutima gwo nira kuwanga amazima agugogera kinzo kwete ato bulabe kije kigamba tuli mutai no kweberamu chovanze panye chitiba bacharanga sitera nyanza bavai ne barandira omuntu wa wansi omuntu mwe chitiba doga ntino omuntu ono a deservinga hfh tagino kolera oroza where did we go wrong twa bila wakumula mwa kulaba nti egwanga lya fe ko omuntu baba tu sent ngo omuntu ategere ebyofuzande the stake they hold Mugwanga Uganda. Was a twabira kumulamo kutuko kulaba nti even just a fire system a failing with such a historic building. Yeah. Okwenga tule meruo kuzikiriza omulionenga. Ebizimbe bilala be very open with you nti bituma nyiba nyini byo. The security that guards them, the fire system and whatever, it is very strong. Yeah. Like twabira kumulamo Jacob. Omulamo I think twabira ko nti abatufuga tebatu bala. Ndi tulikula. Chovula bane bobo kuzi. Nadangu teka NSSF. Bagamo ino kuzi miaka tano, mwe tano. Wezifuna.
kita cha soka kati kita gira njabantu bano baro zanti bagira kera kumacha kubera o ebanga lyonna nene baraba nebatara barantino bajja kuzala na abana bajja kuzala na bazukuru bazale chekiri mukusafu chekiri etira kubantu biganda tuli tusafalinga nnyo bogena mbiyo kulonde sawa zino nebazo mukuru Bobi Wine bumukuru Bobi Wine ayine chintu kya tadde mbiyo kulonda otuka mu ruko komishona ngaba bafa bagamba tekibanga mu Uganda bucyange ebeerawo abantu bagara kucyusa Uganda naye obuzibuli ndi banagicyusa batya ng'omulonzi ayagala ssente banagicyusa batya nga akulya ebyokulonda ayina ebirooto bye nga iye omuntu banagicyusa batya nga omuntu wa bulijjo takyalina ddoboozi Uganda eri mu kufa nze nayo tumanya amazima n'omuntu wa Alaba TV naddala omwana eyali asomeddeko Makerere amanya amazima naye obuzibu ekibiri nti otyena okwogera amazima ng'omuntu naye ate kikataka okubanga amazima ogamanyi n'ogalwanirira nze ng'omunnayuganda nsaba nnyo Katonda atuyambe ekikuta obudde kikute kiyinza obutabuta mu kisanja kino oba mukaluka n'akaddako nirwa lumu ekikutwa obudde kijjabuta era ekinaabuta Uganda erifuna eddembe kiyinza otufalira ebbanga nze naye tuyinza okubanga tujja kukira kumanja kufuna that moment naye abaana baffe bajja kufuna moment ennungi bwe kimu kikyukeko tulabe nti no ebimotoka ebizikiza omuliro bisookera kumanja okubanga biri active gwe teebereza ogenze omuliro gukutte fabrike zivudde ku kitebe kyazo zitu sewali nga tezisobola kuzikiza muliro naye ng'ogera kukera kumakyosome headlines ezimpapula zamawulire gundi yafunye emmotoka okuva mu State House egula obuwumbi ba MP baagala kubongeza musaala ba MP baagala motoka mpya naye nga ebimu ku bitebe ebikyasinzikiddwa okubeera eby'omugaso eri abasomesa abamu ku bo tebabifaako bwogera ekiri mulago lumu nagendayo nga ngenze kulaba wala omuvubuka ebunamaya central yagwa ku accident nagenda okutuuka emulago nengamba waawo ng'abaana ba boda bali mu kufa mu periodi y'omukulembeze gwe yita Bobi Wine gyalimu ng'ekiri emulago kisufu omukazi yawulira bubizi ddoboozi nagamba gw'okula ku ddembe fema bambi tugambire ku baana ba boda tukooye okimanya otuuka emulago nga joint emenyese oba okugumba dibuze ng'omuntu omusaala agenda okujjanjaba ng'ekintu kimu kyalowooza kutemako omugulu naye nga waliwo option esobola okwayamba omuntu kubanga eggumba lyo liddamu neriyonga buto naye nga ye kyalowooza tumutemeko omugulu so that omuntu omulala najja ajja kufuna ekizambo tino gy'ogenda ng'ovuga obubi oba ng'okoze kino gy'ogenda bajja kutemeka obutemi muggulu ye Uganda erimu kufasule but sure neki tukakonze nawe gikyusa neti tujja gikera kumanya gikyusa ng'omuntu atulonda mwavu ng'omuntu atulonda bakyakera kumanya omubuzaabuza omuguli ya kilo ya kawunga omuwa olukumi etaano omutwalo oba ebiri n'asindikayo omuntu omukyamu mu bifo ebyenjawulo byebyange olinayo essuubi bw'otunula mu maaso n'otuula obanga oli wekka there is that moment buli mujabira mugali yekka nfuna nnyo nga I'm thinking about Uganda yencha. When I saw video about the Rachitu, basically system, it is in Zokwera and Zanatari Damas. Tesu Akutari Damas. Mboza Kuwaji. My division is in Vamba, Jita Vandaman division. What we are system yayo, emyaka 18 na jiba deja DP. DP emu ku empaji ya amani mbiofuzi wa Uganda. Nibali mu ka system akenja ulo kiwa kulietinga. Osanga makanga guga DP osanga makanga NRM osanga makanga ga FDC muno oyogera otya toyina kyobagamba okitegeera tetu kyalonda muntu asookera kumacha kukolera Uganda tulonda because tata jajja kojja yali mu kibiina kino ekibiina naki tuteeka mu naffe ebyobufuzi byafuuka nga onookera kumacha okuliza olulimbala lwa Philip Bongo retire buli December lw'owulira omanyi lwaki lwowulira because mama ne taatawo bakuzanyiranga oluyimba olwo ng'oluwulira buli nnaku naawe otuuka ku Krismasi oluteeramu abaana bo ne baluwulira n'abajja kera ku makya
balutere mwa abana be abana babo twachi tegeza tu Uganda ya feyencha ekina kubira nzibu nokuchusa kati nnoone je tugenda buli mwa buli youth ayino mwana buli youth ayino mwana so musiba bidi chuba chitegeza nchi youth wabaya nyingilizi buwa natu kwekisi kwa option yukajinchu kila mwacho kula either kufumbirwa either kukola ochitegeza natu kwekisi na tina azado mwana yeke nyini youth azade mwana mune ensi nebanga itambulia yetula weti negative we negative we chuba chitegeza na hapo jetuna agena masu jetuna agena masu ibio kuna vijia kuwate vichai na makulu wajia kufunia na wakulu kunda president sija kubira chizibu nyo omuntu gino kunda ba kansala ba mayor division bani kwange subi lija kuba liweredde wao aja kuba agame kangine nonde omukulembeze wange amalo kulonda tule ku TV ali nde bamugaya munange nno ebivudde mu bibi tu bibi tu bibi kati fe abasemba yo ujo kulirembaga arenga chichi chinange bendino Uganda sawa omuntu afa chichi ngendo kulienja ogena nokola door to door campaign nosanga makano ulienda kumutima ninga nayo nawe azoba sabaka akaru oswala muri mu mutima nokaka tono mtu mutandikira wo musaba akaru nakubuza ekibuzo ogenda kunkolerira ki abana be babade bo batakola oli gundi yali ko wano natusubize bigiti yabitukolera nene bibera bida ba kolonzi nabo ndi omuntu oyo yakwa sente no mwaka no musindikayo yaina soka kukusansa weye Chajiji nisaba nchwa kakaba lonziwe Uganda. Balondo umuntu, aina abilita alumirirwa, aini nsonye mukamwa. Very good. Chumangina kuza chichiche chiguwa ndokoyo. Dr. Stenga, sinaita issue semba briefly. Tukoze tutia wachiche chiguwa ndokole wa. Muna Uganda kugama anti, tusoro kuchusa, echi intune tumanya anti. Mu Uganda yencha, muwalawo, bazukuruvo, bagenda kukiza anti. Chitufu tuwakuma kuogera, neda chitufu went an extra mile okwa kitinga nebabera at peace nti ekibuze cho njagala kwawo kanamu ne mutesa munange akugizibwe Jackson Jacob sorry dijo mutuze kubanga agenze nagamba nti Uganda tegenda kuchuka ebyo kulembeza bijja kuchuka mbere eri mu Uganda gera kuchuka Naeze manyiti Uganda ja kuchuka kasta yori msemeni hatu vila na hapa mubiobu kulembeze bia Uganda. Era inache ya gambia inti asaba mukame chikuto hude. Chibute. Museveni ya kuto hude. Mwila vitale vitusibie. Museveni ya tusibie. Wekuma kukozi imba. Museveni. Emele wewe kwenye. Museveni. Inti ee yonabia na Museveni. Bulichivi mu Uganda. Emele wone wewe kona. Ze kugambie. Musabja kwa anchawa. Museveni. Inti yonabia na yonabia na visilani ya vipari ya vikwa. Emele mu Uganda. Butuwa tukwewe mizimu. Gata jina bagende mzimu yejo. Eje futua, eje okute, eje obusi, eje oku. Mwumusaje wachawa. Yowari Museveni ya ino kuva mu byobufuzi. Sizanga by the way, this serious. Nti mwotu nulira ebi obufuzi. Mwotu nulira ebi enfuna. Mwotu nulira ebi security. Ebi oge debyo na. Ebi oku yigiriza. Ebi obulamu, police, ebi ya freedom of expression. Byonna chibisibye. Yowari Museveni. Na chemalira fugabbi bakulembeza batufako nkola ya Museveni okay ntibonga mati chechi inokolebwa banna Uganda twegatte tukambuwale yuri Museveni tumuje mu bukulembeze bwa Uganda byakozeka bikozi ebirunje atakati bigaze echenyanja chisoka kududa mu mutwe chitwe chiduze tulinda fenna tulwale kokoro Uganda andwadde What day? What to Gambia, Uganda, and what day? Go Gambia, you got a new symbolism, the imagery. Nchengata, to never, to Japuniga, Akayote Wano. Hatiwano wafu kutuke yebi dada. Ama sila gatu judefe na fena ngensi. Ngaba na Uganda. Okutusa anga Yoweri Museveni ya tumwe kudemu. Netumuteka wali. Mumirembe. Or otherwise. Mukwe karakasa, mukarulu. Mukorona, korona hizo mtu wale, miaka jini hizo mtu wale.
Nchi atwesi yeko nyo, atwesi za constitution. Sema che, bonga mati chechi ino kolibwa. Yoweri Museveni ya ino kuwa mbiwa mkulembeze vya Uganda. Full stop. Umutuanizo kwebu za mwabali waba avalubi, waba ina ambitions, zo kutuwa mkulembeze mmasu. Waba opposition, mulibe tegefu umutuwa mkaka sandali chitufu, mwetege sukuwela na mwleta wu. Tulina okwetege katu ino kola bulichimu. Tu ino kola bulichimu. Tetu cha ina vya kwe kwasa. Nzo mkubantu abakirize nyo. Munkola y'obumu n'okwegatta siki wa leero nti aba nupu bokka basobola okukola nga opposition bajemu mu kalulu y'oli Museveni siki wa nti n'aba FDC feka tukisobola oba aba DP oba aba UPC oba ne ba independents okay zendoza nti aba opposition twina era nkya ine suubi nti tusobola biro byonna byendaba biringa ebitugotanya nga ebibiina ebiwakanya bannakyemalira aba NRM ndaba nti vitu yamba kwetegekera wumu. Okay? Nti, our position, tukole mbichi tusobola. Abantu ku ground by the way begatada. Bine vitu tabula nti ate pache yange ate nyanzi wabula ate chi. Buwaba gama nti banaye. Plani bia ya Dr. Chizabesi je wange. Nti wali watu tulugunya, nafe tulugunyiziwa. Abantu laini chiyo. Yankola ya People Power, yankola ya Reawakened Uganda ya Major General Tumukunde, yenkola ya People's Government, yenkola, nti wali watu tulugunya tumumanyi, neba netu bamanyi, nafa batu lugunyizi watu, tuwe manyi, ye opposition ni nipianze jenzi kilizamo, ya tu ino kwete geta. All right.